Okukwatibwa kw'omuyimbi Henry Mwanje olw'okutendeka omwana ebikolwa ebyesitaza kikyamu nnyo mu mateeka aga Uganda. Video eno oyo mwana gw'olaba Bianca yamukwasizza era nga ku police wali ebiriwo ngenda kubanga mbikubulya. Abo babadde bayingirawo era nga bazze n'essanyu naye nga essaawa eno agenfuna galaga maziga merere. Video eno usoka ojimpereka like ate ekibuzo kinyagala okubuuza wamma gwa tulaba. Ono mwana okubanga yafuuka bwati olugerero masawo ngenda kubanga ndukubulira buvunanyizibwa ba mama bwa tata ani yasulayo ogwanda gamba era lwaki Henry Mwanje akwatibwa kwene nsonga njagala tutambule mpola wabula njagala nkuwe omukyala ayitibwa Hadija Kigozi ebyaddala olugero yalukoze naye yandibanga naye ali mukatu MC Chumi n'abalala yandibanga agenda kubanga alwevu mukola story eno dala Hadija Kigozi njagala twaule igwa n'omwana dala ani atategeera. Nawe kyebuuzeemu igwe n'omwana ani atategeera obuuza otyo omwana wa muno w'emyaka emito myaka 13 n'omubuuza mbu oyima wabadde oyagala kussa akasolo mu matu wabadde oyagala akakusokoza amannyo bannange tusabire nnyo abaana njogerako n'abazadde oba n'abantu abasuubira okuba abazadde naye bamaama naddala abantu abali ku kiyo abaana bamuje mwabaleka temumanyi kiki kye baliko temumanyi oba bali akasasiro temumanyi oba kati atya mmwe sibasuubira na kukomplaininga ku mboozi nga zino ez'abaana kuba essimu ewaka obuuza omwana wo kyaliko bwofuna obudde kuba vidiyo call olaba omwana mukole naye homuwaka bw'oba oyina obudde otherwise guno omulembe gwe tuliko ogw'essimu omuzadde atakirira ku maviivi kusabira mwana tuli mu katyabaga. Hadija Kigozi ayambalidde bakadama olw'ensonga bano bamuvumye nnyo nga bagamba bibuzo ki byabuuza omwana ayinawe yamubuuliza oba my goodness gracious yamubuuziza oyima oh my god awo abantu bambalidde ne batandika okubanga bagamba byobuuza biri inappropriate bikyamu nnyo oyo mwana ayina emyaka 13 nti ne bwe tubanga tugenze mu setting y'eddiini ey'okusiramu omuntu abaira mukulu after 15 years kitegeeza mwana muto nnyo nnyini ddala Allah asobola okugezesa n'omuggo gw'omwana. Natandise okirowoozaako ekyokuzza ku mwana otunuza otyo omwana wa muno myaka 13 n'omubuuza mu kamera mbw'oyima wadde oyagala agende yeebake kuwo oba adde oyagala akwebakeko wadde oyagala yeebake ku maama wo oba kitaawo abantu badda bankubira amasimu ne bagamba which kind of that people which media of that interview lwaki mukola ebintu ebibaswaza n'otandika ogamba omwana wa muno mbw'oyagala osaana tukutwale mu lihabu gwe ngawe n'abasajja abakadde teri akutwala mu lihabu oluvannyuma lw'embeera okuba nti yali tetambula bulungi mu maka ewaabwe gy'azaalibwa mu kyalo yakwata ekkubo n'alinnya n'ajja e Kampala ku myaka emito ddala n'asula ku street n'abeerawo mu mbeera yonna yonna embi bwe yali ali ewaka maama we teyalina na ssente zimugulira yadde olugoye yadde akapale era yamwambazanga z'abaganda be abakulu omwana oyo n'alabanga yali mu kusoomozebwa n'akwata ekkubo n'ajja n'atandika okweya yayinamu ka talent yatuukirira abantu bangi nnyo okwali w'embuli okwali abantu abalala wabula teyasobola kubanga afuna chance agifuna wa Henry Mwanje era lunaku lumu asanga ekimotoka ekyakalyo kigwe yali addeko e Kampala emotoka ebyo bigenda birangala nga amabaala ebigenda biranga amayimbi kwe yeeripa n'atandika okubanga bw'atyo alanda okutuuka okujja mu kamera n'okutuuka okubanga alina omuyimbi Henry Mwanje essaawa eno agenfuna go nga kubulidde nti yandibanga ali mukatu k'okusibwa olw'omwana okuba nti amukozesa ebintu ebitayisika ki mu kamwa ekituufu kiri nti waliwo ebintu bingi nnyo mu mbozi yono omuwala wabula ku myaka 13 mulaba muyita na muwala wabula mulenzi ayitibwa Pius wabula nga ye yeegomba kubeera muwala Hadija Kigozi annyonnyodde abantu abali mu kubanga bamuvuma nti lwaki yamulese mu kamera njagala ombulire omwana ono gwe enneeyisaaye evunaanyizibwa ku maama ku taata ani yasulawo omwana Kigozi gyebaleko amawulire wagasomera wa ani yakusomesa ebyamawulire tolaba nti ebintu byokola tebisaana wakutta omwana omuto Bianca gozaala obuzaazi omwana atanaweza na myaka 18 omwana alina emyaka 13 n'otandika omubuuza ebibuuzo by'abantu abakulu
Adija chigozi chanda zenti obwongo bwo buli maximum batune. Oluwawo okulowoza n'okutegeera. Adija chigozi oyina omwana. Omwana oyenkana ne Bianca kuba Bianca omuzaala. Kyogamba omwana ogwo yatandika dda okuyima. Okako omwana omutombo oyima. Webakako nono. Wabadde oyagala ayimire mu kamera zaako webakako. Obuseegu obukuli. Obwamalaya bwakulemerera. Nojja mu mawulire n'ogeeteekamu. Wagasomererawa. Adija chigozi. Ezo sharia zoyambala naye nga obise busiru obutategeera. Mulekerawo okubuuza abantu ebibuuzo bitakwatagana. Wakutte omwana wa muno ddala mama w'omwana ne waaba alabye omwana. Yadde omwana alikyali n'alaba nga mubuuza bye bibu. Kubanga abaana beetaaga kubeera bangi. Abakyala mukkiriza abasajja bazaaleko ebweru. Omwana yagambye mbadde neerabidde kano. Omwana yagambye n'agamba nti agenda ku ssomero mbu yatoloka ku ssomero nga bamukuba emiggo. Abazadde tuukako ku ssomero omwana wo gy'asomera. Bw'oba oli mu Uganda. Yogerako n'abasomesa b'omwana. Tegeera ebizibu by'omwana. Abazadde mutegeera abaana. Naye ebyo bye mulimu mbu simanyi amaziga ga nnyunguze, simanyi ono omukazi simanyi akoze YouTube, simanyi akoze atya. Bannange ensi bw'eti bw'etambula. Adija chigozi njagala nkubira essimu kuba ina namba yange neetondere. Nze wano wanviirako obuzibu bwonna obwansibya. Omutima gwange gwatondewalirwa. Gukuyinako obusungu. Yadde nkusanga ne nkusekera. Adija chigozi, abantu bonna baakukowola ebibuuzo by'obuuza abantu ebitakwatagana. Omwana tuli mwetaaga ategeere. Oyongera kusirwaza musirwaze. Bannange mbeewuunya. Bw'oba mpalana mpalana kuba sirya wuwo. Bw'oba nyiigira nyiigira kubanga sibeera wuwo. Kiri gy'oli. Naye nze nkubuulidde. Essaawa yonna ndi kaweefube ndi kuba mulanga. Njagala abantu basonde ssente. Bw'oba ekyamawulire okyagala tukutwale eddoyo osome. Nebuza ne ba ojibo bannange bawasoma nabo. Abatasobola kukubira ku ssimu kuwabula. Ne ba ojibo balinga embaata. Basirusiru bazole zole. Nedi Master wo. Alinga abatako ga chairman. Mwamuwulidde mbu wegatta. Wekola oti. Oweza gatwala mu lihabu. Omwana yankubidde ssimu ng'akaaba Bianca. N'angamba anko kyumi. Wabirabye. Omwana ali bubi nnyo yafunye temperature. Koma nyoko. Huzu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahi rahmanu rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkosa kyoto kino. Ekyoto kino kiba kita gombolola. Lwaleero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye. Ojja ku kyoto kino n'osulawo akabaani. Naye nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya. N'ompereza amannya. Naye nga sula mu kyoto kino. Ne nkusembera edduwa. Ne nkuggyako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki? Naddala mu abali e Bulaaya. Abali mu nsi muno mu Uganda. Abalemeddwa okufuna visa. Nga ntegeeza eri abanadamu. Ne nkozesa nkofu ku kyoto kuno. Namala okusindika enkofu eyo n'egenda ebanja. Amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna. Okuwebwa haji miti nkozesa amazzi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti nga bwenyimidde olwaleero ngaokumansira abaana adamu bwompereza ebiwandiiko byonna byebompeereza ngaoli e Bulaaya mbikwata n'embizinga ne muwandika kapapula ne mbisula mu nnyanja ne nsaba Allah gwensinza asumulule ebyo byeba bikulemeredde awaviza agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna nsangeba ku namba 0752 87 15 15.